It is the final channel, Be in the Know. Ngulunaku olwalero tutandikide wano kutata Sam. Tata Sam yeko zevintu kansoke makuweka no katuni. Na yevi nyuma kusia mkama na yeva kawasa jaba nyuma. Iye, record ela butida. Na yevi nyuma na yeva kawasa jaba nyuma. Iye, akusaba lindazi. Tata Sam ufundira ye lindazi. Wana, chini yugana mama nyalo, chini yugana chitu nyumira. Tata Samu, chuzuli dua mbu Yesu ampata owa ye kubama toke ne brownie sugar. Sirero, bage kubada miaka anga ebidi ye mabiga. Alama nyi brownie sugar, nze mulina ko sitole yangi. Ewe muna kwato bulungi njaji bawa, awa olo kosomba tumideko. Antegede. Brownie sugar, ngatanaba kufuka wasi papa, aina koje yali. Nafuko wasi papa. Na ye rango omuntu omutambuze, tatera nyokulwa mu parking asimbula mangu. Bwatyo, tata Sam chira bikanga ye yamusimbula. Na ye kuno yamusimbula, nasera odala ensigo nga ye batugamba nti simba omuti buli wola wechinya. So bwatyo tata Sam nasala wasimba omuti. Era era kati brownie sugar yazadde. Brownie sugar yazadde. Gwe buli wola bechinya ngo simba wo muti. Tata Sam comedian yakola ku radio ngate nagwa kuvaawo. Radio eyo bajitanga digida. Era nga tata Sam amanyikidwa nyo wano ku internet olwakazanyo keke yakolanga oba bonna baseke oba nseko buseko. Ne tata Sam gadimba byonna byonanga biri omwo. Ngono ye musajja eyasooka okukola comedy mukulya wano mu Uganda. Wayinza okuba mu nsi endala wali ye yali abikoze. Naye wano mu Uganda, tata Sam ye musajja eyasooka okukola comedy w'okulya emmere. Olya buli mmere abantu ne basanyuka. Katuka tugambe ku da final channel kunonga nzigulawo neteekako live. Netandika kulya mmere nga ye mumpana. Ne mumpa sente ne ngagawala bulungi nnyo. Nga nerira bwerinzi mmere. Kitegeeza omulimu gwekola nange gunnyumira. Ate munaye mbandya merenga chicken biryani rice masarati ebintu ebityo sirya bino ebyamwe matoke rumonde ebyo mujja biri eyo ku final channel seboze mana ndise comedy wo kulya mere nina kulya high end sirya bino ndi ebintu nga grabs babita grabs nyizo okulya ekisoko minga sikitegedde ne tata Sam kigambibwa oba kikakasiddwa kuba waliwo interview zendabye onako olwaleero ng'akakasa nti daladala ye yaswampata oba ye yeekunyakunya ne brown sugar paka we yamukuulamu ekiwanga. Si kimu kino ekiwanga kyakubiri. Kino ekiwanga kyakubiri nga tata Sam akikuula mu brown sugar. Bano we ngambira brown sugar yakola ku butambi awo ng'akaaba si papa mulese muloko down talina kyakulya. Si papa na ya gambia hae chikazi echo. Kumbe, si papa alabika yali akoze nkesi ndi no mwana muwalono walio amubale mpichi mpola mpola nga siri uo. Manyu obo kuataganya banji. Abamu basobolo okulwa woko. Olunakulwa we obo mwezi gwa okutuuka. Kato inzo vera uo. Nga waliwo mtu goli no kulaba mu December. Kati ingesawe no yona akulindi lide. Ebintu bino eby'okubalansinga nabyo si bintu byangu nnyo. Naye ababisobola bagezeeko, abatasobola temusajjalaata, mubeere ize. Naye nga amawulire agatambula n'ebifaananyi biraga nti tata Sam ono Robert Sande nga bw'amanyikiddwa ye taata w'omwana wa brown sugar, fenna twali twebuuza ani rumira mwoyo, because olaba si papa ata omugagga omuzibu gw'oba ogenda kumuwaaki mwana muwala. Chetutamanya nti bakaba sajja baagala lindazi. Nabo mwana yakatukubira tuni okutulaga nti no bakaba sajja bemulaba. Baba betaka bwetazi lindazi nga gwe ebinywebwa olya oba ebijanjalo osusa nga weerira. Wokaje nnyo kidima osobola nofuna yezadde nga tata Sam. Ebifaananyi obirabye byebyo ebya tata Sam. Wetweyongerayo mwana muwala Rema bafide kati yazitadde ku level ndala. Nabagamba lwaki njagala Rema. Rema does big things. Only big things. Era oyagala ku bintu ebinene ogenda wa Rema.
weba Valentine ejanja wala Rema ye yatandiko kola zishawa nga ne obo geno laba final channel teka ko Prida final channel wa chishawa e Rema ya chikolecho puri kwa njura puri kuchara kuchara shawa kuvayo shawa baby shawa jata nabakola na ina yotu jisubira chemanyi echinava e Dubai yeyo wane Uganda tia gasi bichivira wikaviva debi chaganye doki tokuba penalty ekwata na echinava e Dubai yeyo chinzo kuberanga penalty ya kutekuluno penalty zijia kwata kubanga omsajja yemo mubiri sebo dokita muza fenaba sajja mu Uganda otufude bisajja sajja otunafuyiza sebo dokita kuwe bintu byokola zenero wabu sibisobola sijja kwewayiriza sibisobola ate siri omu ne Kenzo yali tabisobola era waliwo ekifaananyi kitambulanga kiraga amazaalibwa ne birthday ti Kenzo ye yabeeranga eno nti birthday tugende tuyamba abaana b'oku street tubawe emmere tukoleki nga ne Rema akulaga nti ebintu ebyo abyagala nnyo naye ndowooza munda muli yagambanga akasajja ke Masaka kano kammanyidde kasusse nze njagala genda kusireyiga gw'oli awo paka dokita Samu weyagambye owaye mwana muwala tonzirukako kankutwala osireyinge ate sikutwala wekka nkutwala gwe ne mikwano gyo gyonna ne famire obukadde nga 10 bwagudde mu kusireyinga kwa birthday kitegeeza mwemwe nabasire queen abaddako kola zi birthday record bagisetinze nga ye basetinga record y'okukyala ne ya puri kukyala shawa Rema asetinze record endala eya birthday togezaako okuteekayo birthday yo nga togenda kusukka kya Rema awoteekerayo ddala okufaino kya n'ogambe zanero nsabo nangire amazaali bwagange ompedda kuz'omwezi nzikulangire naye kasooteekako ekigambo birthday tujja kusuubira nti n'olina okusinga kwani ku Rema Rema akoze ebintu kyenayagadde ku Rema ndi wadde yagenzo sireyinga takunamye Rema takunamye sebo madde manyi wanatuke yajagwe ddalwa kunamye naye sebo olaba abantu bakunamira ku kayeni abantu ne bakudamira ku panamere eri wansi mutosi legends ne bakunamira eyo olwo batwala ke Dubai Lydia Jasmine jebale jebalire ko ddala nyabu no waji nawe jebaleko Shiba nawe jebaleko olaba bannaye mukunamira wano kutaka lyobujjeja olwo nga mwagenze keri nga mugenze kusireyinga awo tekuba nakunama kuba kukola kyoba osobola owandiika awo nongamba abo bwe babatwalako eyo tebajja kunama bajja kuyita bute waliwo enjawulo y'okunama n'okuyita ebintu bino biberamu enjawulo okunama n'okuyita obute olaba abaana bakunamira wano ku ttaka lya obujjeja olwo nga bagenze gye batabamanyi tebayite bute anyway Rema bayagisetinze kati abayinza okugoba kweno bba tebatera kuba bangi Anita Fabiola ayinza okugezaako naye naye bwe yagenda aye twamulaba atambulira mu street kwekubya bifaananyi mu ngatto zezimbwe ngatto ebifaananyi bya nnaku nga 10 mu ngatto emu Anita Fabiola ngatto yo yali emu engoye zaakyuka naye ngatto nga tekyuka ekitegeeza nti Rema akyali waggulu ani ayinza okugezaako omulala yandigezezaako yandibadde zali zali natali ya inzo gezako kubya birthday bino obija njawaza naye simu binyo abimagine yeti zibukatya 40 years atengo limukunama ha bila ikate bicha sobo kabulonji naye ngazalina antale ya sobola ogezako okugoba ogoba ko Rema naye nga kati Rema basire queen yabalese nyo era kati fa abasajja abali wa tulina okufuba okulaba nga tutuuka ku standard ya Dokita Muza. Naye nze ninasabye obategeeza nti eyo standard sigisobola. Sijja kujeri jako. Sigisobola. Nze njja kukozesa bya Kenzo kugenda kuyamba bakateyamba. Baana ba street kukolerayo keke ebyo byenjo okusobola. Naye bino ebyokujanja wazaddaali. Sibisobola ezo sente sizirina. Munoonye abalala. Tuwaba atawanya. Gobe nango yagala okubeera mu kanero. Naye ngo yagala okusireyinga nga Rema nina ennaku okutegeeza mbunno sina nnaku nina essanyu okutegeeza nti nno ebyo sijja bisobola okujjako ogogenda kukola bino mazaalibwa gaba bakateyamba baana ba ku street okwo mpola awo tujja kuba tusobola okukwatagana naye birthday yonna
elimu okulinya nyonyi. Si kulinya bulinya nyonyi n'okusire yingoko. Ah, ninesanyu okutegeeza nti no sijja gisobola gende walala. Gwobango olyeyo ng'oyagala okubeera Mrs. Nero. Manya Mrs. Nero should be down to earth person. Muntu wa bulijjo si wa kujanja wazadali. Njagala ndowoozayo ku Tata Sam okutuukiriza akayimba. Bakabasajja banyuma gugula lindazi bakabasajja bakunyumira eyo remixi bakabasajja banyuma ogula lindazi ngabo bakunyumira kyenyinza okugamba ngosobola okufunayo n'ekyapa nga olabye Tata Sam wafunye ekyapa awo mu Brown Sugar naye ebintu bizibu Brown Sugar yalina omugagga naye ne gundi ne Serena Bato ono naye Vika. Si papa kola DNA eyo mwana oyo. Kubanga olaba abakazi babiri. Nga bakuvuddeko tebavudde mu kiwanga. Okusatu ye n'abaamu. Olina okakasa kola ku DNA etukakase kubanga mna. Supidi bano kwe baviirayo. Nga ate wali obaswampata naye tewali yadde eyajjayo ate nga luli ne sente zaali zikuyita ba. Vaku bino byoyingidde politics luli sente zaali ziyita sipapa mulabe kate mwalaba ku sipapa nga alina sente nze namulabako yali azirina simanyi oba akyazirina anyway pendowooza ku story zino Tata Sam okubeera nga yazije ekiwanga mu Brown Sugar ne Rema okubeera nga yajanja wazadali birthday ya Rema sebe bye weekend etwaliriza. It is the final channel. Be in the know. Musawo nansawo maso. Mujia kuwa mumufuna. Tuchari montegeka. Bachi editinga. Bintu viveyonga dalabili kiria. It is the final channel. Be in the know. I'm out.